Kadama TV. Kadama ayina ekizibu ekyokugamba nti baamukuba empiso emutoniya. Kadama agamba baagenda mu ddwaliro ne mukama we ne bagenda ne bamukuba empiso naye okuva bwe baamukuba empiso eyo obulamu bwe bwakyuka. Bwakyuka mu ngeri nti omuntu eyali omunene yatandika okubeera ng'akogga n'atandika okubeera ng'ayibuka ekkundi lyatandika okubeera nga limuluma ne munda wa kkundi awulira obuntu obubeera omunyonyogera. Sitoori ya Kadama ono mpanvu mu agamba nti byatandika ye alowooza nti byatandika olunaku omukyala lwe yamuwa olugoye lwe yamuwanga engoye naye waliwo olugoye lwe yayambala ne bagenda okukyala. Bw'ayambala ne bagenda okukyala Abawarabu ne bamugamba nti olugoye lwe lwe yamuwa lumunyumidde n'okusinga mama. Agamba omukyala ono ekyamuyisa bulungi era n'ava ne mu discussion we baali basaaga ne Kadama ono agamba nti yalaba omukyala ono ng'akyuseeko ku feesi. Bw'akyukako ku feesi tewayitawo bbanga ttono bwe baddayo waka n'amugamba bagende mu ddwaliro. Bwe baagenda mu ddwaliro ne bamukuba empiso n'empiso eyo gye baamukuba yakyusa obulamu bwe paka kaakati. Agamba yali munene kati akogga alina ebifaananyi wano byampeereza ekya before and after. Waliwo wano ekifaananyi nga munene ne wabiriwo wano ekifaananyi nga mutono. Ekifaananyi kino era ekisooka yali mweru naye akati wano mulaba nga addugadde n'olugoye lwe yali ayambadde ayambadde olugoye olumusitu lwe lumu nti wali waali lumutuuka wano lumwambadde lutono nnyo. So yeebuuza oba omukyala ono ekintu ekyo kyamuyisa bubi n'agenda ne bamukuba empiso emukozza abeere nga naye alinga kugamba nga talabika ngeri ya Bannayuganda abamu babeera nga banene nga engoye bwe bazambala ziyina engeri gye zibakwatamu kati ye alowooza nti omukyala ono empiso eyo gye baamukuba eyinza okubeera nga yayagala naye akendeere abeere nga takyasobola kufitinga mu ngoye ezo oba tamanyi oba n'empisa eno yalina some side effects omukyala ze yali tayagala mugamba kuba agamba yamusaba results ezavudde mu ddwaliro n'agaana naye ate yamulaba ng'ayokya akapapula ako kennyini n'akookya Kadama ono aleme kubeera nga akafunako evidence oba akalaba ngenda bwe nabagamba nti bwe mugenda mu ddwaliro gezaako okulaba ng'okuba ekifaananyi ripooti eyo ebeevudde mu ddwaliro ogisukumeko e Uganda. Bw'ogisukuma e Uganda osobola ogisukumira famire yo n'ebeera ng'ekitwala ku wa dokita dokita n'abeera ng'alaba biki bye babadde bawandiise ku medical form eyo. Kati Kadama ali mu bweraliikirivu asaba buyambi agamba kiki ddala ekyagenda mu maaso kuba okuba bwe baamukuba empisa eyo obulamu bwe bwakyuka alinga ayina n'amasannyalaze mu bibiri omubiri gwe gwonna gwafukuuka gutandise okubeera nga guyubuka. Katuwulire Kadama ono sitoori ye nga bwe yali. Imagine.
ngatenze n'aba nansi ngazibuwa mwana muleka ku reception waliri ngali ne dokita mukasenge weyava ku reception nagenda awa dokita kati nangamba genda mukasenge nansi nakumusula mwana mukisenza tisee kyokati namugimusaba nagamba tutagiri nagire seeyo kati nkeera nemusanga musinki ngajyokya yajyokyeramu ate nga kujja bisulamu dustbin netumutwale ebweno naye mpoolo nalaba yajyokya kale ndi confused saategeda nga libakuba okuva kolo sibeera bulungi mbeera ng'omulwadde ye kati kyan'okumugamba nti nti mulwadde era okuva olunakuma naye ekiri esinga okuntiisa naddugala ate kati ndi mutono nakuga nnyonyonyo nakuga misitakadama nali munene naye nakuga naye ng'ate sigala nti oba nnyina wannuma nti ee kati siina wannuma nti oba ndi mulwadde naye omubiri gwe mpya nga kale gwanafuwa ate mbeera nga buli kadde nkoga buli lukya ate nga bampa emirembe bampa essaawa zange ez'okuwumula bwemaliza okukola ne neebaka ndya bulungi nywa bulungi nali nyira kati nakoga ate nga sina stress nti oba nkola nnyo siina mirimu mingi naye awo nsabira bannange alina ku magezi anyamba mbuulireko bannange nkuze ntya ombiri okuba nga guddawo mukala gye nalina ate ekirala kiki ekinkoza buli lunaku ate nzigwerera kubanga omukyalo yampaako ku ngoye ejjukira femu naye batuwa engoye bulisi ze batayagadde ne nzambala ne tugenda mu famiriz zaabano gye tuzungira buli friday baganda be ne bamugamba olubweru olunyumidde omukozi w'okusinga ggwe kubanga ffe abafirika olwambala figayo yonna evaayo omukazi ngambira wati nga ndabira ati ku kkono era n'abawukanako naagera n'atulanga eri nga kiraga ndi kimwesiza bubi kati awo ne ngamba oba alina ekintu kyakola abe nga nkoga mu mpisa eyo simanyi naye kyaneebuuza lwaki ezatisi yazookya ate yanembambu tebaazimuwa emisa kadama nkoga nzigwawo era kati ngenda kukuleza ekifaananyi nga bwe nali nakati wengi naye nkyebuuza jjukira byakabeerawo kati mwoyo sana ewedde katukyali mu winta lwakwegenda ekendi naye buli lukya nzigwawo misa kadama nsaba kunnyambako alina ku magezi gonna genyinza okwejjanjabisa nga mpita mbino bye tufumbisa mu ffumbiro annyambe kubampi omukyala atya okuddamugaa nti ngende mu ddwaliro kontrakiti yange egwako mu gwamunaana kati simanyi bwe ngenda kubeerawo kubanga liddako nga sigenze mu ddwaliro naye nga sagala nakuddamugaa nti tugende mu ddwaliro banaye munsaasire simanyi kinywa sikola nnyo mpumula ebiseera byange nga bwe nali bwe baali babimpa naye mu kukwano simanyi kintu kinywa kyenneekengera eddagala liri okubanga zasi yazookya olaba okengera eddagala empya nga nze nnanninga w'amasannyalaze ate nga nze nnambaguse banaye bamikwano amanyi ku magezi antaasi n'omukundi gwange nago gwa omukundi eriddagala kasita nnabaguka omubiri nago ne omukundi gwange gwakiwulira munda ne gujjamuddwa kati ate munda eri mpiyamu obuntu obulinganga obunyonyogera kubanga mbe bulinganga era bunsala ng'amasannyalaze munda mukundi muli naye ate wenkebera wana eno kati gwa nanyigamu n'otuzi otw'amazzi otuzi olulimu omunnyo wo ne wakala wenkeberawo munda mukundi tewali kirimu naye ate munda mpulirayo obuzibu naye mpira nga omuntu baguganya okuddamu okugamba omukyala tugende mu ddwaliro bankebere mu ddwaliro bankebere omukundi nkitiira ddala naye nkoze ntya nsaba ku magezi ga mukwano baswiti mwena munyambe